okuloota Museveni oba okuloota omukulembeze w'eggwanga oba okuloota mutabani wa Museveni Kayini Lugaba kye ki? Omukulembeze w'eggwanga abeerako ne by'ategeeza mu birooto byaffe oba mu birooto byammwe. Kyokka bw'oloota Museveni tekitegeeza nti walootedde ddala Museveni mutereevu ogenda mugambe nti nakuloose nedda. Ebirooto ebisinga lubaali atuloosa abakulembeze abo okusinziira bukulu mu batudde ate ng'omweso era gwawukana yawukana wamuloosa ayambadde ki. Oyinza okuloota Museveni mu byambalo by'amagye oba oloota jjajjaffe Muwanga. Kati omwami ono eyeddira engeyi yaloose Museveni ng'ali mu byambalo by'amagye kyokka Museveni yabadde ne mutabani we Kayini Lugaba Muhoozi. Kakati omwami ono yabaloose, okitegedde? Kati mu katuntundu ako Museveni yajjidde mu kitundu kya Muwanga ate mutabani we yajjidde mu kitundu gwe mwotudde, okitegedde? Kuba Muwanga ye mukulu akubanja, ekitundu kya Muhoozi kye kitundu gwe mwotambulira gwe mulya mmere mu butoobo nti gwe oliwo ng'omutabani, gwe oliwo nga embaggubaggu alina okuteeka ensonga mu nkola eza Muwanga, okitegedde? Kati ogambye nti ku bbaya wabaddewo omuwala, kati omuwala oyo Museveni n'amugoba, ndowooza n'amulema okkwata, kati Muhoozi n'amusimbako, ndowooza n'amukwata. Kati akatuntundu ako katundu akakulaga nti bamaama bannaalongo bakubanja, okitegedde? Naye Muwanga yakulaza ensonga ze, si yagenda okukolera ensonga ezo, ky'okudola nga Museveni agobye omuwala n'atamukwata, Muhoozi n'amugoba n'amusanga n'amukwata. Kye kituntuntu kyebagamba nti olina okulwana okuluma n'ogwengulu okulabika ng'otuukiriza ensonga za bamaama bannaalongo. Kakati ogambye nti mwabaddeko olugendo gye mulaga era nga mugenda kubuuka nnyonyi, mugenda kubuukira mu nnyonyi. Kakati olugendo olwo nga mulina okukuŋŋaanya emikono mugitwale ew'omukulu naye nga babasalidde ne ssente, gwe bakusalidde miliyoni 2 n'ekitundu, wabula wagenza okuzukukanga emikono ogifunye naye nga ku ssente zikusaliddwa miliyoni 2 n'ekitundu ng'olinako 1,800. Kye ki? Kuba bakugambye olugendo olwo muyinza oddumalamu emyezi ng'esatu, olwo lutabaalo ne bakugambye noonya miliyoni 2 n'ekitundu, jjajjawo yennyini yakusalidde, mubuliwo ezo ssente miliyoni 2 n'ekitundu, okitegedde? Kubanga mulina gye mulaga mugenda kumalayo emyezi esatu, myezi ng'esatu, ate mugenda kubuuka buwuusi, mugenda kulinnya nnyonyi. Kye ki? Omuntu abuuka ye muntu avudde ewaabwe n'agenda ewatali waabwe, ye muntu abuuka. Kale nnyonyi mayiro zigenda okuyita mu egendo gye mwadde mulaga ze mayiro eziri mu nsonga ezo, bagambye emyezi esatu, naye emyezi esatu, esatu tegitegeeza esatu, ennaku za lwali mukaaga zitegeeza mwaka mu kukwanukula, okitegedde? Ebyalwali byabugumiikiriza okwewaayo n'okuwuliriza n'okutambulira ensonga, okwewaayo n'obugumiikiriza n'okutambulira ensonga. Ebyalubaale byabugumiikiriza gye mugenda okugenda mumale emyezi esatu, bakulaga olugendo luli mu lutabaalo lw'ogenda okukola. Kyokka emyezi esatu egyalubaale sijja gigamba nti gitegeeza bbanga ki, ekyo kankireke kitegere. Naye nga bagambye noonya miliyoni 2 n'ekitundu otambule nazo, si bwe tusanyusa okukulaba? Tusanyusa okukulaba ate olijja nga toziina nenkukkiriza era omanya nti oliba oliwo oyisizzaamu jjajjaawo sikolasitiika amaaso oba nikoddemu, jjajjaawo akusalidde mu lutabaalo noonya miliyoni 2 n'ekitundu olyoke obuuke obeewuwo.
w'obeera. Okitegedde? Omuwala muwoozi gw'abadde agobaye maama Nnaalongo muwoozi gwe. Okitegedde? Obako ogibusembedde nga mulina okunoonya emikulu emikono mugitwalire eri omukulu. Loza emikono bajja ababasemba mugitwalire eri omukulu. Naye nga bakusalidde miliyoni bbiri n'ekitundu naye w'ozukukidde nga wafunako emitwalo kinaana. Akati ssebo nyiikira olutabaalo lwonna lw'ogendamu oba waani oba waani okulambikira oba olina jjajja w'abaana gy'ogenda eyo bakusalidde miliyoni bbiri oli okusobola okutereeza ensonga zo. Okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.